okuva essula 28 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Era sembeza gy'oli Alooni muganda wo n'abaana be wamu naye mu baana ba Isirayiri bampeereze mu bwakabona, Alooni n'abaana be Nadabu, Abiku, Eriyazaali ne Isamaali. Era olimukolera Alooni muganda we ebyambalo ebitukuvu olw'ekitiibwa n'olw'obulungi. Era olibagamba bonna abasobola okukola bennajjuza omwoyo ogw'amagezi bakole ebyambalo ebya Alooni ayawulibwe ampeereze mu bwakabona. Bino bye byambalo bye balikola: eky'omukifuba n'ekkanzu n'omunagiro n'ekizibaawo ekyakatimba, ekiremba n'olukoba. Era bali bakolera ebyambalo ebitukuvu Alooni muganda wo n'abaana be bampeereze mu bwakabona. Era balitwala ezaabu eyo ne kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta. Era balikola ekkanzu eya zaabu ne kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta erangiddwa omulimu ogw'omukozi ow'amagezi. Eribeerako eby'okubibegabega 2 ebigattiddwa ku nkomerero zaayo 2 egattibwe wamu, n'olukoba olulangiddwa n'amagezi oluli ku yo okugisiba luli enkanankana n'omulimu gwayo lwa lugoye lumu olwa zaabu olwa kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta erangiddwa. Era olitwala amayinja 2 aga onoku n'oyolako amannya g'abaana ba Isirayiri n'amannya gaabwe 6 abasigaddeyo ku jjinja eryokubiri nga bwe bazaalibwa. Mu mulimu ogw'omusazi w'amayinja ng'okuyola okw'oku kabonero bw'olyola amayinja 2 ng'amannya g'abaana ba Isirayiri oligeetoolooza empeta eza zaabu. Era oliteeka amayinja 2 ku by'okubibegabega eby'ekkanzu okuba amayinja ag'okujjukiza eri abaana ba Isirayiri. Era Alooni alisitula amayinja gaabwe mu maaso ga Mukama ku bibegabega bye 2 ng'ekijjukizo. Era olikola amapeesa aga zaabu n'emikuufu 2 egya zaabu ennungi ng'emigwa bw'oligikola mu mulimu ogulangiddwa. Era olisiba emikuufu egirangiddwa ku mapeesa. Era olikola eky'omukifuba ekiraga okusalawo kwa Mukama, omulimu ogw'omukozi ow'amagezi ng'omulimu ogw'ekkanzu bw'oligukola, ekya zaabu ekya kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta erangiddwa bw'olibikola. Kiri enkanankana enjuyi zonna, ekifunyemu kiribeera luta obuwanvu bwakyo n'oluta obugazi bwakyo. Era olikitonamu amayinja ag'okutona, ennyiriri 4 ez'amayinja, olunyiriri olwa sadiyo, topazi ne kabunkulo bwe lulibeera olunyiriri olw'olubereberye, n'olunyiriri olw'okubiri lwa nnawandagala, safiro ne alimasi, n'olunyiriri olw'okusatu luliba lwa yakinso ne seebu ne amesusito, n'olunyiriri olw'okuna berulo ne onuku ne yasipero, galyetooloozebwa zaabu we ganaatonebwa. N'amayinja galibeera ng'amayinja ag'abaana ba Isirayiri 12 ng'amannya gaabwe, ng'okuyola kw'oku kabonero buli muntu ng'erinnya lye galibabeerera ebika 12. Era olikola ku ky'omukifuba emikuufu ng'emigwa egy'omulimu ogulangiddwa ogwa zaabu ennungi. Era olikola ku ky'omukifuba empeta 2 eza zaabu n'oziteeka zombi ku nsonda 2 ez'ekyomukifuba. Era oliteeka emikuufu 2 egirangiddwa egya zaabu ku mpeta 2 ku nsonda ez'ekyomukifuba. N'enkomerero 2 endala ez'emikuufu egirangiddwa 2 oliziteeka mu mapeesa 2 n'ogateeka ku by'obubibegabega eby'ekkanzu ku luuyi lwayo olw'omu maaso. Era olikola empeta 2 eza zaabu n'oziteeka ku by'okubibegabega 2 eby'ekkanzu wansinsi ku luuyi lwayo olw'omu maaso kumpi n'olukindo lwayo waggulu lw'olukoba olw'ekkanzu olulangiddwa n'amagezi. Era balisiba eky'omukifuba n'empeta zaakyo n'empeta ez'ekkanzu n'akagoye aka kaniki kibeere ku lukoba olw'ekkanzu olulangiddwa n'amagezi, era eky'omukifuba kireme okusumululibwanga ku kkanzu. Era Alooni anaasituliranga amannya g'abaana ba Isirayiri ku ky'omukifuba ekiraga okusalawo kwa Mukama mu mutima gwe bw'anaayingiranga mu watukuvu olw'okujjukiza mu maaso ga Mukama ennaku zonna.
era oliteeka mu ky'omu kifuba ekiraga okusalawo kwa Mukama Ulimu ne Sumimu, era binaabanga ku mutima gwa Alooni bw'anaayingiranga mu maaso ga Mukama. N'Alooni anaasituliranga omusango gw'abaana ba Isirayiri mu mutima gwe mu maaso ga Mukama ennaku zonna. Era olikola omunagiro ogw'oku kkanzu nga gwonna gwa kaniki, era gulibeera n'ekituli wakati waagwo eky'omutwe. Gulibeera n'olukugiro olw'omulimu ogulangiddwa okwetooloola ekituli kyagwo guleme okuyuzibwa. Era ku birenge byagwo olikolako amakomamawanga aga kaniki n'ag'effulungu n'ag'olumyufu okwetooloola ebirenge byagwo, n'endege eza zaabu wakati waago okwetooloola, endege eza zaabu n'enkomamawanga ku birenge eby'omunagiro okwetooloola. Era gunaabanga kwa Alooni okuweererezangamu, n'eddoboozi lyagwo linaawulirwanga bw'anaayingiranga mu watukuvu mu maaso ga Mukama, era bw'anaafulumanga aleme okufa. Era olikola akapande aka zaabu ennungi n'oyolako ng'enjola ez'akabonero nti omutukuvu eri Mukama, n'okaleeta ku kagoye aka kaniki, era kanaabeeranga ku kiremba, ku luuyi olw'omu maaso olw'ekiremba kanaabeeranga. Era kanaabeeranga ku kyenyi kya Alooni, ne ku Alooni aneetikkanga okusobya kw'abaana ba Isirayiri nga babaayo. N'Alooni aneetikkanga okusobya kw'abaana ba Isirayiri nga bawaayo ebirabo byabwe byonna ebitukuvu, era kanaabeeranga ku kyenyi kye ennaku zonna, balyoke bakkirizibwe mu maaso ga Mukama. Era oliruka ekizibaawo eky'akatimba eky'abafuta ennungi, era olikola ekirembe eky'abafuta ennungi, era olikola olukoba, omulimu ogw'omudaliza. Era abaana ba Alooni olibakolera ebizibaawo, era olibakolera enkoba, n'obakolera n'enkuufiira olw'ekitiibwa olw'obulungi. N'obiteeka ku Alooni muganda wo ne ku baana be awamu naye. N'obafukako amafuta, n'ojjuza emikono gyabwe n'obatukuza balyoke bampeerezenga mu bwakabona. Era olibakolera seruwale za lugoye okubikka ku mubiri gw'obwereere bwabwe, ziriva ku kiwato okukoma ku bisambi. Alooni ne batabani be banaabanga bazambadde bwe banaayingiranga mu weema okunsisenkanirangamu, oba bwe banaasembereranga ekyoto okuweereza mu watukuvu, baleme okusitula obubi n'okufa. Kinaabeeranga kiragira emirembe gyonna eri ye n'eri ezzadde lye eriri mu ddirira.